Zabbuli 23 erimala neetuula mu bulamu bwo. Olwaleero oyinza oba weetaaga emmere, weetaaga ekyemisana, weetaaga ki, weetaaga fiizi, abaana bamalira okusasula babo tezinalabika, rent naye akutawaanya, bizibu nnyo tebitegerekeka. Naye olunaku lumu oligamba nti Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza ku mabbali ag'omuddo omuto, antwala mu ddundiro nampa ku muddo, ku mabbali ag'amazzi amateefu akomyawo emmeeme yange. Abamuwoli toli settled, emmeeme eyo eri wano ne wali, naye egenda kutuuka eseera ng'etudde wamu, egenda kutuula wamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga Yesu Kristo ye Mukama, nga yafuga. Emmeeme eyo egenda kutuula wamu. Weetegereze Katonda by'agenda okukola, byanirize, kola Mukama by'ayagala, jaguza Yesu nga bw'ateeka okujaguzibwa.